Omuyimbi Gravity Omutuju, agudde mu bintu oluvannyuma lw'okubanga atera Dr. JOSE CHAMELEON ayini tuli amukwasizza nsonga ki na lwaki ali mukwasizza yibabaddewa byonna byenkozeza olunaku olwaleero naye nga tewere byetuliramu bannaffe aba Biva Organic abasangibwa ku Access Building Lubaga Road bajjanjaba endwadde ezirimu nga pressure, sukaali, endwadde z'emitima, kokolo bingi nnyo ate bakwesa ebikosebwa byabwe na bya habo babiri organic tebina buzibu eri omubiri gwo era byongera okubanga bikuyamba bakubire ku ssimu eryawo wansi era agendayo babenga bakujanjaba na bwe kityo tugende maaso mwana mulenzi Dr. JOSE CHAMELEON agenze maaso n'awa ekirabo ekyamaanyi eri Gravity Omutuju na bamuwadde sente mpitirivu nnyo era nga tezikiriziddwa na kubanga atezirabibwa eri abantu abadde ewalawalako okujjako abo ababadde okumpi wali wennyini nnyini. Kino nno kibadde ku kyetwandiisenga Uganda Musician Federation era ng'eno ebaddewo olunaku olwaleero bagiguddewo mu butongole era nga ekibiina kino kigenda kuyambako abayimbi okubanga bakulaakulanya music waabwe n'okwongera okubanga bakaka sente ke bafuna bonga bo. Emabegaka abayimbi baze babbibwa ekibiina ekimanyikiddwa banga is it like uja waliwo ekibiina. Aya mabiga kachi abayimbi abamba badde babibwa omuli ddala abayimbi abakadongo kamu ekibiina kimanyikiddwa nga Uganda mwana mwashiba yakiragako nti ngati watachi nako obuzibu era ye n'agenda maaso n'alaga nti obukulu bwe bumatalinga okusinga ezo entalo ez'enkoko oba chicken fights bwatu n'agenda maaso na vola space dana kino nno teyakote kyakomooko yagenda maaso na clarifyinga yanabagamba nti ye tabangako mukwano gwa Spice Dani na tamwetaaga obeera tamwagala wabula ensonga enkulu olunaku olwaleero ke katambi kano akagenda maaso n'okusaasaana ku mitimbagano oluvannyuma lw'okujaguza mu federation eno gye babadde bakuriyetinzeewo akyalazenga mwana muwala Shiba Kalungi ne mwana muwala Spice Dana ate era bazemu ne baruunitinga oba ne baddamu ne bakolagana oluvannyuma lw'okuwulira ennyimba ez'enjawulo omuli Simple Man nga mwana muwala Shiba alimu kuluzinirako ngaragira data ina buzibu okusaako n'oluyimba olumanyikiddwa nga nkujjukira lwa Shiba nga mwana muwala Space Dana naye ali mu kulubibizaako kino nno kyalagidde ddala nti waliwo enkolagana na teera yagenze maaso n'okunywezebwa okusaako n'okujjawo entalo ziri ezabadde zigenda maaso bagenze maaso ne bazina mu ssanyu mwabaddeko mwana wa Karu Nantongo mwabaddeko mukyala amanyikiddwa nga na mchana amanyikiddwa nga Chance Nolubega okusaako ne Lydia Jasmine n'abakyala bangi banono nga badde bali mu kitwandisenga ka after party ka federation ya bwene ya music elimu ababede bangi omuli Balam Barugahara era ng'ono akwataganira